Frank Gashumba kigambibwa nti y'omu ku bantu abadde bagufudde omugano mu kulengeza bakulembeze mu Bwakabaka bwa Buganda ng'ebiseera ebisinga abadde akozesa emitimbagano wakati mu kulumba abakulembeze bano mu Bwakabaka bwa Buganda nga tayanukulwa. Frank Gashumba asitukiddemu okukiika embuga okulaba nga yeetondera Obwakabaka bwa Buganda olw'ebigambo by'azze akozesa. Mukatoliki ate oli w'ebuddu buno obugulumbo situkola ki situbwetaaga ne bambi n'omugenzi Kizito Lwanga ne Jude Mbabaali yali gavana w'e Masaka y'ensonga ekoze eki endeese wano nga nkusaba enkolagana gye twayina egende mu maaso. Mu kwetondera Obwakabaka bwa Buganda, Frank Gashumba asabye Katikkiro wa Buganda wemu n'abakulembeze mu Buganda okumusonyiwa era agamba nti olumu abadde nga yeewuunya ekibadde nga kimuwalampa okubyogera. N'ebigambo bye twakozesa nga si birungi olumu kitulinnya. N'otuna n'ogamba vidiyo eno yalinze oba yali muntu muki? Yali muntu mulala. Tuli mu nsi etustressinga nnyo naye abantu abali civilized bw'okula olaba nti eno I think yali ki? Yali nsobi. Frank Gashumba wano w'asabidde Katikkiro enkolagana gye yalina naye eddewo era nga ayogedde ku ngeri Buganda gye yabudamyamu Abanyarwanda nga tebasosodde. Eyo yennyini zize kuzzaawo nkolagana nkolagana ne Katikkiro wa Buganda. Bajjajjaffe baava mu nsi eyitibwa Rwanda 1922 ne basenga mu Buganda wano. Tewali kitundu mu Uganda kyabudaabuda Abanyarwanda nga Buganda. Ya Uganda, Buganda ky'ekifo kyokka Abanyarwanda mwe bataayina refugee camps. Ebitundu byonna ebirala Tooro, Ankole waliyo refugee camps z'abaki? Kamala byonna wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe asabye abavubuka ab'omulembe guno okufaayo okulaba nga beegendereza ebigambo ebibafubutukamu nga babyolekeza abalala kuba mu maaso byanditandika okubalumiriza. Talebukana na mukadde we era omwana bwawalampa kitaawe tayinza genda nga amugoba mu kyalo n'amugoba emisinde. Kitaawe wa mwana takola bw'atyo. Kitaawe wa mwana alinda omwana ekimuujja bwe kikkakkana n'ayogerako naye. Katikkiro wano w'asabidde abantu bonna mu Buganda okufangayo okutabagana okusinga okusiga obukyayi wamu n'okwefuula bannattabula. Naye bw'abasalawo okujja okutabagana kiba kikolwa kirungi era ffe nga bakulembeze baabwe tuba tulina okubaaniriza kubanga kye bakoze kye kibeera ekituufu. Omukulembeze ateekwa okuwagira omuntu akola ekintu ekituufu kale bwe bajja nga bwe bazze tuba tulina okubaaniriza. Mukuumaddamula akkiriza okwetonda kwa Gashumba mu butongole kyokka amusabye okulekeraawo okuvuma wamu n'okulengeza abantu. Anti okukkaatiriza Kabaka kye yatugamba okwetonda kya buntu bulamu n'olwekyo twagala tubeere bantu balamu tuzimbe eggwanga eryeyagaza. Uganda si nnene nnyo nnene ekimala ffena okubeeramu. Bino ebijjidde nga ne famire y'omugenzi Tamale Mirundi nayo yaakamala okukiika embuga okwetonda olw'ebigambo omugenzi bye yali ayogerera Obwakabaka bwa Buganda ebikaawu era nga naapo okwetonda kwabwe Katikkiro yakukkiriza. Karuna Kibuule yabadde okwa Delta TV amasukkulumu.